flashing. So, in songezo, we zibanga zigenda kugonjolwa. Kino
ku bya addressinga nga olabe nti omwana yakuvuma n'onyiiga onaonawatali mamativu agokolaki waingira ennyumba ojingira ngaani twakuzimbidde 7 nyumba kitaawo webake oba nti okuuma nkuume ku lwa banno osegedde bulungi ensonga ziringa 3 ezo ze ziringa enkulu tuzze kubatabaganya ensonga ekoleki ebwe kubanga we twatabaganyiza tejja kugwa kyaba kya myaka mingi omugenzi yafadda wemagafuna bibye bagakola bibye bagakola byabwe abenya bagafuna byabwe nete musobola kubifuna temusobola kati mukwataganyi nokwagane shirina nga nno metaliko tebisoboka nembera babiri nga muli awo kati shirina nga taliyo tebisoboka nofuna omukono gwo omukono gwe kubanga kuti we yaleegawo obuyinza muna waliko basatu yabowe yabowe ekwebaluwa ezo mugende mutukanye ebintu by'omugenzi nga muli nite kimunja tuna kumwe mukutude kukapa nibalamu so kati ebaluwa yabawe miezi mukaaga mugende mukoleki mumalirize kiba kiganye miezi mukaaga tubadde kale omwana alina contribution asobola ki kugireeta mudiro tugonjola ensonga eno egwe shining empapula kati omugabo gwa muguguno oba oli yazaala abaana mukaaga banafuna omugabo abaana bajja tunula omukaaga ogwo ajja tunulira ki omugabo gwafunye ogwa kitaawe ogwa nnyina oba oli yazaala omwana omu n'omugabo gwafunye oli gwa mwana omu wajja ogugufuna oba oli yazaala abaana 10 era ajja tunula muki bajja kugabana ogwo sigadde oli yazaala abaana bangi agabane kingi oni yazaala abatini abagabane katini osegedde bulungi ebese ekola ki ekiriko ekirala ekijja mwami mugambye nti ate ekijja munyosaako ekitakatakala ekijja kuliko ebiwulirwa mumateekako yiika 7 za kijja nanimbakiwakanya sibwe kirinya wangi so naawe kiwakanya kati wenjagala tufune kyenjagala tufune ki Jimmy ya twali buzibu ufuna ufuna amanyi bulungi ikinda bikira oyinza kubanga miliyoni za bomubi sawa sechi 10 kakati abantu abasinga obungi jibata manyi ndi sheri yafuna sente ze miliyoni 28 era tabanja ze yike 10 era olunaku lwe twali mu banka wali sente zero ezakuwayo I'm going to go to the house. Ndowooza nti era omusikaateekwa kuba nti akulembera bani era yakulira olujja munsikirano simanyi nti ensikirano oba muwala yakulembera olujja oba kiki sikimanyi nze manyi nti mu kika kyobutulanja katikkiro yaga nti emisango egimu egyekika gidde mu bika kuba tulina ebyobuwangwa kyokubiri kyekibalekedde kubanga nze mbalazi ekyokubiri nti olukiiko nga tuli mu kkooti twalagirwa tujje tutuule mu nkiiko enkiiko ezo nakomawo n'empita bannange batugambye tutuule n'empita bannange bano abakulembeze abasatu kubanga omulamuzi yagamba tewaba n'omwalemesa olukiiko lw'okugabanya ettaka anaalemesa yavunaanyizibwa expense binaaba sibagwa nembayita nemukubira essimu neshiri nemukubira
siri mulundi okukubira kumujjukiza olukiiko na naluwa mulenzi esimu ngambuzaabuza nti nze sitaliiwo biki biki ono ne mugamba oli omukulu w'ekika n'atugamba tusindike emmeseji ku buli kisimu ne tuweereza messages abaana bano bonna ne bajja bonna bantu baali wano baali baali bano tebali n'obakumbula yali byonna byonna olukiiko ne lugamba bitambule n'omukulu w'omutuba yali ne tutuula wano olukiiko lwali bantu bangi ne tusalawo ne tugamba tugabanye ettaka lijja kutuleetera okufa ne tugabanye ettaka atali muwanvu nzeka wabula nga n'oyo mukama waffe omukulu waali ne tugamba tusooke tukyekinga ebijja bino wano waliwo ebijja wali waliwo ebijja nkulaga eri eriyo ebijja ebikulu ebitwala ettaka lino bya ssengaffe yeneya ne baŋŋamba sooka kyekinga ebijja bino byonna tumale ettaka eririmu ebijja tulabe eryenkanawo ne mmalayo ebijja ani akugamba kamalayo siba nti nkulaga ne mmalayo ebijja eri wansi onoba yagadde ogenda ku kijjo n'ogendayo ne nkuba ne nzijja awo waliwo yika 15 kali muwu tutegeeragana kali muwu kalimu kiki kyeŋŋamba waliwo yika 15 ezitali zaffe mugazani muzeeyi yaziguza zaakayi ne tukuba bwe tuti bwe twali tukyali mu lukiiko omulamuzi yatugamba buli kitamo yabaleka nga muli balamu temukwatawo era nkulaga nti abantu wanoona nga bwolaba okutuuka ku nayikomba waliwo abaana abasinga obungi wetuliwa era zeeyiika ezo zoolaba nagenda okumaliriza omusava eyookumala okukuba ettaka okugjako eryakereziya eryakaweesa wali nga ziriyiika 7 eziriwa ebijja byonna mu ebiri bikuumiddwa newasigala yiika 11 kyekyagabanyizibwa yasimba wakati awo bagenda ne babitereeza ne babala yiika ziri 11 yiika 11 olukiiko ne lugabanya baasookera ku muwaabi ne bagamba Namirembe tazze tugambye buli mwana alina okufuna yiika 11 Namirembe alina okufuna yiika 2 kuba baagamba yiika 9 ogende gusasule balooya be afune yiika 20 olukiiko ne lugamba nti buli muntu we yali enzivuunuko buli omu asigaleyo bano bannaffe baali benzivuunuko kitaabwe yabalekayo Namirembe gye yagambanga ettaka eryabwe gye liri nze ndi nzivuunuko ettaka eryange gye liri era kitaffe gye yatuleka ne tugamba abo abali wansi eno buli mwana alina okufuna ku yiika 11 eri tetulina muntu gwe tukwatako olukiiko lwonna lutudde ne lukkaanya ne luteekako n'emikono tugamba enzivuuno tetugenda kujja ntalo bali baasigalayo babiri oba yiika mmeka ne tugenda tuzikiikiri zaali yiika 3 yiika 3 obiria n'akabira kunaani ku lwange ziri ziri yiika 2 ezange era eno wansi saafunayo ekintu ne bagamba sente zonna abantu ze baafulumya nga basasulira balooyi omulamuzi yagamba muyina okweseeti nga musasuli ndi ku bya kooti baayisa yiika 10 kuba ettaka lino
kisomuru banyanga buna bayitanga nimbagamba muti basabye bagana makuru nimbataka ngakoze samusabye awagabine kuri kanto akakubiwa akagenda kasali manyinja gonda ninga teka mune gakuliwa ngatekewa ekyo bonchi mala bayisa yika 10 ezokusasula loya ero wange wanya mirembe no wange bombi balina okusasula kuba mulamuzi yakawa order era olukiiko nalukyanjulira nemala okuba ettaka nalimalamu nebbanga eriwe kubanga mwalimu amazzi mwalimu bisi kumpi mwezi yonna nendikuba nendimala nemala ndikuba waliwo haji wali nga yesidola waliwo yika mukaga nga tulina okuzongera eri awasemba amaliyo yika ze kumi nemu waliwo nasuna yika zali mukaga nga tulina okuzongera eri amaliyo yika maka kumi nemu era buli wantu wonna waliwo ejjinja lyawe n'okulaga nti wano waliwo akwakubewa kona buli computer yao. Basabe yo kumala kukuba nga wali wali zaafu yika ziri kuminezi. Kuminabili. Kati, nga basabe ya bagamu. Tuwa kubye takari nga tetuwa gala. Eri abana bali, abata namala yo kukabugu hapa. Tujia gena nga tukutula ebibanja byabaki. Byabasenze. Nebo muna amalo kwese tinga. Haba senze bani. Pepa baba na asobolo kwegule. Begulenge yika ziyezi juza. Emeka bujiri. Jigenda ujijulanga buli mtu. Tepa mkutu lindesi. Chibani. Waka tupatuna agena mbibanja. Msenza jakufuna. Saidi na si. Nesaidi. Ila tuwalibu yigende reza. Nye banja bionevi yakubo. Mabionevi wabili kanga wama. Yika zaba nisibani. Ngumulimbo ya kumala. Kye kirindwa ntalo buli kaseera twalinga mu ntalo kati tuyinza kutuula nga bwe tuyinza okutuula tuba twogere wange kino tukimala kino tukikole bwe kiti kino kiku obuli omu bwalaba ku munne enso ogumulimu bwe ngumala nenindi kiki ekiki ne batuyita juzi mu lukiiko bagenda kutuyita mu lukiiko amanyiwa n'abaawo ekiddirira omulamuzi loyo wono teyaliwo nowange yali agenze batali nebatugambe sawa yenna tugenda kuddamu tubajiri nenkoma nawennako abaana musanvu abaana musanvu njagala amannya gaabo Joseph yekameka kumi nemu Sidona oyo Sidona ali awo yeyafuna omukaago okumulala guli eri Sidona yika kumi nemu kuliko yika kumi ezokuba ettaka Saveya kuliko na mirembe yika abiri kutuwa namba 19 ah ah sasa kwa kumbuza wa mama yika abi sebo nakuja kwa Teresa Mbeozi manya Teresa Natoli ya yika me 10 ni yumba nakuja kwa Benda Tebusubi Benatin. Tebusubi. Yuka kumi ne. Yuka kumi kebamba kebamba wanyagendo kakutula. Kali eri wansi mu lutobazi
Bakagenda weka tinja kuda kama mapu yako. Aka aloya. Yuka kari muenda ne point ya siso vama. Aloya. Hei. Na wasigara yuka kuminapi. Ne point ya ndone zidu. Wacha aluo point ya naka yuka kuminapi. Iza reserve. Iza reserve. Ngazi mezivu, mukaga mukaga mazugu. That's cool, the money. And you're done. You can't, the one for the Mwenda point to point to my point. Yeroy, Kekaroy, Kogi, and those are taken on me. Eh, or no take it. Eh, I tell you, Yahi. Abijakaru. Chuck is a problem. Yada, each pan and chuck each other. When can you ask me? When can you? When can you, Francis? When can you? When can you come here? Ask me. Ask me. Yes. Mm-hmm. When can you? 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 Gambia kwa tu kari kodi yuko, neva gamba ba no, mna msikari. Jana tega deke burundi, ono shedi mama yuko kumi. Muga mabuelo wa ni dare kumi ni. Aha, tiba mwa, ba mwa zidio kumi, ba zidio yali amazuzi tumbe yuko, na kani milioni yavi muna. Ba yogiya, mti na, oje chawe soyo, ba mwa mungula mu, akubati ya zala, nisongo bote mchuli akobo chito. Zetimani we. Tino, omugenzi jajja, baki, mbulamu. Kakati senga foyo, eriji yali amuwande mbulamu, nechitafe, na eriji yali amuwande mbulamu, noyo kamakoga ya chitafe, na eriji yali amuwande mbulamu. Mbade mwe njagulo. Mbade mwe njagulo, jirabia. Eriwo, kakati, banimu namuna ba senga febo, nina okusinga ya wade mbulamu. Mubulamu. Yangu ni chia. Waliwa au au biyari bonda kuli mubiyari au biyari mwa demu bulamu. Yangu. Kuli demu nze mshikolo sali mungu oga. Tino. Mwali mu sali dizo mene mungu amba. Mchebo. Namati danda kuli mayuka kumi ni. Anna. Mwili wangu bulamu. Mwa sala wote buri mwa na kuwa kitawe ya mwa bulamu asiga zeo. Tintwecho sichuli demu. Kakati, ekintu ekyo ne kibeera nga kyaliwo ekityo nti buli muntu baamuwa mu buki mu bulamu kakati ate bino ebyokugabana ebikoze ekiddde naye nga baali mu bulamu jjajja buli muntu yamukola ki yamugwa namugwa nti wano nkuwaddewo wano nkuwaddewo wano nkuwaddewo Omuntu oyo asobola okubuuzibwa nti owaayi oyina ky'oyinayo oba toyina n'addamu ye kennyini kubanga omuntu bw'anaakola mistake n'ayogera ekikyamu oli naye asobola okuvaayo oluvannyuma lw'emyaka asatu n'avunaana ebigambo ebiralala omuntu oli abuuzibwe era okwongereza ku ekyo bekubeera nga kugonjoola abantu ffenna tubeewo buli muntu ng'ayogera awatali kumwogerera Buli muntu ayogere n'oluvannyuma tukole ki tujjemu okugonjola ddala emigugu gireke kuddawo okubaawo nti ate oli teyaliwo ate ono yaliwo ate ono yaliwo ekintu ekyo nze mbadde ndowooza nti bwe kubeera nga kwe Katonda ng'asazeewo nti emitawana gyonna gibadde mu lugya muno nga ginaggwawo twalikoze bwetu Era zinuzo neza abadafu zao bulijjo nga temutulabawo nga tatubuuli. Sebo chiyama. Nga abalimba. Era omuna mugamba abaana bankubira. Olukiiko luno olulaba. Omwana ono nakubira essimu nti omanyi maama olukiiko gye luli. Bwe bamukubiramu ne nkukubira essimu ne nkugamba kino mawanja ngambye nti tulina olukiiko. Ngamba togenda lwaki takubuulidde. Saakubira sebo. Buli ezibaawo tambuulira. Sebo. Chiyama. Ali nzema denjaga Linda kota linda kota linda
mutata wa njagala tubere bakaka sitanga omulema gw'olukiiko wa malamu kubanga natinda olukiiko gundi basi mulamalamu omulema gw'olukiiko olwaleero ne bakola oluguudo wa malamu gwe gwampa wabiza ambalinda tata wa njagala tutangaali njagala mukulu wange ategeere nti nze sinaita lukiiko genda okabe maama wampe ebbaluwa eyayita olukiiko eno tindiko era nange neewuunyiza olukiiko ati kyembadde njagala tuubira atali mu lukiiko nga be batini kugeza kati nga sheri yadde omwagala nnyo abiri mu lukiiko tosobola kubeera mu lukiiko wano kubanga alina omulwadde osegedde mukyana mirembe atwagala nnyo na sheri abeere wano aina obulwadde tasobola kukola ki kuliko waliwo omulala aliyo omulema yagula tasobola kukola ki bwegambi wena tumale oba kuŋŋaanya wano sekukyembuuza mwobanga njagala ono muteesa oba omwana owawana administrator ategeere nti nze sinayitaki lukiiko owulira se Badansenga 15 January. Pamene meeting ya yomugenze kujjo. Ensonge ya waguru yategezebwa nti tujja kuba ne meeting yomugenze kujjo awo mu makago. Nga nakuzo mwezi abiri musanga okubiri kusawa nyezo kumacha. Pamene ensonge tukusaba okutuku ngirako abaana bonna abomugenze kujjo. Babeerewo mu meeting kwolwo era buli mwana yenna ajjanga ne national ID ofaanyi bubiri era tukusaba obeerewo ku lunaku olwo otangazeemu ku nsonga ezinaaba zeetagisibwa okumanyika obulungi ago agenda kaziba essaawa nnya ez'okumakya nze mukyala babiri Margaret Sabu County Chief. This is our little, and so at the song that we hear, yes, you could be. Nephew song if you saw, yes, you couldn't, Augustine. A jiddy one. In song, target your fair dim. To so kind to us, we should just so ja. Muzoga, you have to drag in Parana, if it's getting massu. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Na ye, dinda ko. Tebamule kanga muki. Nga mulamu. Tewali kujire. Kumujja. Kakati ya gamba a. Atayagala kumenya we bya koti. Bebi wanga alage eyo. Eyo mbadde nkusaba omugambe. Eya kya. Njanyaga tuziganye bulungi. Eyo mumpana azamu. Tubaleka. Anya yagala kweru malu. Ati nyi ati mbujinjagala mbulize bulungi. Mwana wazi kanzo zi gwe chifuliko wangu tuwa hema gisi nzo kusara nesu mwekulechi luma kwa mga wogu unu mkade agla mga wogu agla na senti sazu na sawa senti agla kusawa agla chi tukute mwana mkula chi mkutundeko kwa wakula wa mpini wafuga mwoka wawo wafuga senti zao atenga chichia mwino mga wogu kwa wana chi wakawa na wafuja mu senti zizo nega tibaba laba bala wanga kwa watundeko Kutoka bichi bintu bigwe. Chema denze nsaba ese bonanga kazi ya. Tibaze kuwa. Kitufu ozagala oba weta gachine ne kisinga ka. Muzeyi we yalinga achali mulamu yakuleka wa. Yande ko mukubwa ono. Nje kubala gawo oba msobula no batu wala wale imbalaga. Mwana mumayi taka. Ne bagaba batinga. Erifikawo nga echenka nchiba chiina kuwa bwe kiti. Nga nawe chola banti kubanga Fono tuteesa. Ne bwe munadda mu kkooti. Ate kkooti eyinza okwogera ebirala. Nga bagamba nti yiika ziri nkaaga. Muli abaana basatu. Mulina okufuna yiika amekaameka? Abiri. Yo kkooti ebyogera. So kati mulina okumanya obunene obw'ekintu ekiriwo. Emanya nti ekintu ekiriwo kyenkana bw'ekiti
era abantu abo bali supposed okufuna ekintu ekyo mubizeyo mu kooti ekirala kojja bwe yapima nga bagambye yakozesa omusaveyo wa gavumenti nammwe baalagira esayidi ndowooza zombi mwenna mukole ki mulina okuzzaayo lipooti nti maama Namirembe yapima kojja naye yakola ki era lipooti eriwa kuba bwe munaabanga mulina lipooti emu era bikyali kyali si bwe kiri akinye kyogedde ssebo nemusaveyo bwanajja ajja kukola ki ajja kukuba aleddaaende baluisizza mu batuufu obadda agamba yiika ziri abiri dira ziri abiri onzoga nti nze bampa yiika kuverifyinga ensonga zino dawekyogerako kyekituufu badmukuba gugonze banga wapima dda baitambuisi basoma ku mayinja gabatege bakola ki kyemwasimbamu edda so nze kyembadde njagala atangazeemu mukulu muwanvu ara bayogedde bwagamba nti bamuleka omugenzi bamuleka abamuleka atwalewo ye naŋŋamba bamuwa yiika bamuleka ku yiika abiri eri zebakulekako yiika ezabi zebakulekako tuna wala wafuna ezoka zebafuna natangale mu ekyo nkugana olukiiko lwezaaki naki lwezampa sirina walala wenafuna tuna wala watunda okujjakoawo yiika sirina oli gwe naguza aleete agambe nti gundi wanguza wati kakyembuze kirala Namirembe mmire ye ayina bamuleka mu bulamu wewali wawano ziriyo yiika mmeka era fuliziyinza ekyo nakyogera mu kooti zapima nina kukyembuuza kabanja kaako mwaka piikinga sobola kupima kintu nga tebanja kukyowa diri wano muli abijja ndategere bulungi genda kukomawo wano webakuleka okubawa ettaka lyo bwekiri nedda sinna zina si nsanvu naye kati mulimu obutundutundu bungi andi situganye andi mpuliriza bulungi bagambye kuyika zino ezikaddewo yiika ensanvu wekuli akatundu kaako ojja kapiikinga nga wekali sirina buzibu awo tata yandekawo mu bulamu oba ewulidde tata noono n'amuwa waki wali n'awaawo omwana muli wali n'awaawo omwana mulira eriagamba butundu wali waliwo biyumba ndowooza biro wali waliwo nnaalongowaekyenjagala ekyo namire tana kukitegera bulungi njagala nakimati kati ekija tuyita bayi njatumanye eyiika z'ekijja ziri yiika mmeka yiika nsanvu oba zikkako wansi wezo ziri nsanvu nga zisigalawo kyapa za nsanvu obaulika balina okujjako emigabo gwezolwensonga anti ulya kiyama ira tata wange kuyiika ensanvu lina ettaka nga bwe liri mulimu buli omu ayinamu omugabo kati ngoni ayinawo omugabo guli awo ku lusebenjw eri simanyi nze saabikuba nze nakuba ttaka lyonna eririmu abaana b'omugenzi zikyali awokolese bulabe twatwawe okujjawo ateera mpindi yasalawo nga yoomu nti ebijja bigenda kusigaza yiika nsanvu oba waliwo olukiiko awo wenjagala tutangaaebijja bivaano sebo n'emitiyala nga bakuziiba nedda twagala kitaffe waali wetuba tumuleka nga tutumusenze ng'ensanvu teriiko gwengaoteesa otya ngaateesa nti ensanvu mukamange sebo teriiwo ngoyagala yiika mekaa zibasigala kukijja yiika kumi kumi zisigalewonjija muwanvu njija mwemugamba ki kubanga mulinako ensanvu zebagamba abamu zebatakkiriza abala zebakkiriza kintu ekyo ettaka lyokugamu kuboogambye nti lyalidde ne lyayiika ebirimukyendaettaka lyalidde ettaka lino jjajjaffe erina taata we naye bamu
yaina senga we naye bamuzika kubijja bitali byaki byawamu banange siwe kiri ekijja ekya senga we kiri eri ekya tata we kiri eri ekikye kiri wano siwe kiri enyumba eyekijja demogerako yazimbibwa eri wano kakati mazima simanyi mpozi banazikuba batyo bandi bisimusiri fulasave yangeri gye bakuba ettaka byonna ebijja ne babitwalira mu mpozi basaleko ebimu bitundibwe ogambe wasenga ejemeka si kimuwa bibiri anti bamuzika eri kimuwa bibiri nebirala bitwa muyinza okugamba munjogera ki ennyangu nti eri gye baziika omu basalewo yiikeki yiikeemu ne wali wakundi nsigalewo yiikeemu wane wali abangi mwe osigaza ezawo yiika kkumi oba abiri nkwakubikirowoozo banga kino mulaba nga abadde okukimalawo ne bamwesi balabe bulala ogambye ensanvu zakijja naye atoleseeko obulabe buki obw'amaanyi ye kati kanso kembuuze zinwetwali twogera zino yiika ekkumi n'emu zebadde mwagabanyamu kusooka tukyalesa ensanvu ebbali zino zemwasooka mugabanyamu gwomanyi ezo we ziri ono sekujju bamanyiiza bwe ziri njaogera kwaffe tutabise nga bisatu baabyuma yabadde ayogera yagambye nti jjajja bwe yali afa buli mwana abandibadde nga bakitaffe baamuleka bwe baali bamulese era bwe agenda okuba nga akubibwa baamulekera ekibanja yagambye buli omu baamulekawo baamulese ekibanja kakati bwabanga tutunudde nti baabaleka nzivunuku taata ne bamuleka wansi n'owaffe sekkujjo ali mumanga wali mulimu abalina agabanja agaki aganene kakati baba byuma afunye yiika asatu mulinzi musatu kitange eri wansi afunye yiika kkumi oba olaba ekintu ekyo wano balese yiika nsanvu ezaki ezekijja kyokka mu wiika ezensanvu bajja kugamba ate baaba byuma alinamu ekibanja nze ovuwiki sijja kuva eri nkoleki nimeku oba okiwulira bagambe nti ate senga namirembe alinako wali bwe baamuleka jjukira ye afunye abiri ate naye alina bwe baamuleka ate tebakubyewo kitegeeza era sisobola kuvaayo nnimewo nze nnakuddawa wansi eri kitange gye baamukubira kubanga kuno kuza ebijja tekuliiki kibanja kye nti kiikino ekyokubiri nze kitange baamuleka wansi eri bajja ne bayisa mu kitundu muyali nti ettaka bwe kyotyonga likolaki obuwiki nti tebakikola eri wansi waliwababyuma okiwulire bo baakuba ekibanja kye ne bagamba kale bwe bamulese weewo nange bandigambye nti kitange baamuleka eri wansi awantu wewuwa wewano tujja tutya ku nsonga yakamala mwaka okuyingiramu ebintu ebyo byekuusa mu ngeri bbiri nti waliwo obutali bumativu mu kugabanya ate n'okuyingirira abalala mu ebyo bye balina nti malamu oyo ayingira waatya nti malamu ffe kitaffe we baamuleka era waatukuntirwa taata we yagamba nti wewanewamu waliwo malamu batuuka okukola ekkubo bajja ne bayingira mu malamu oyo ne tugamba a ffe tulina okuwaawo ki obuyinza taata nagenda obulya nti agamba nti nze nina okuwaawo ki wano obuyinza ne ŋŋamba kati ataawula byagaba byakipooli okiwulira ofuwiki nti neyiika ekkumi zaali zibulako kakati kyensigala nga mbuuza sinuyiika ensanvu zaabaki kubanga ebijja mbiraba ddala mazima eyiika nsanvu kiba kinene ate nga ffe bakitaffe bali ku buyiika buli kkumi ate abalaba bali kuyiika asatu kati ogwo mugabo guba iko kubaddamu nina edda nga ligamba sekujwa alina yiika kikumi ewekyawagonya womanyi kyawagonya lyeririmu akatale akokonnakonnakonna aha abaana bona bagamba mukama ekyeyamanipuliriza bwatomandi ye tayina nga tolukiiko luno waliwo ebiwandiiko ebigamba ku bikolobero taata wabe bye yakola nze nembijjawo nga bano tebabikkiriza ne mbagamba tewali mwana wa mufa tajja kugabana wano naye nga yeyali tajja kugabana olw'ebikobolobero byeyagira kibi yeekolera yekka atali nze njogera obada bonna njogera mutemwogere
na wakanya bannange oli chairman na wakanya bannange nemba gamba bayino ne bangamba ayino mugabo echa bagoro nemba gamba ebite byembo ati nzifa kibanda ki ko nemba wetta kati kudachi keno bwakaya nila kantu bwekati ne jajja wake yaleka akozesa olugudu ngate balina ne yuke chikumi ekitudde wali ekyobugagga nze mba sibatigire era mba simanyi kibakola kubanga abujuzi bangamba tata tutandika okukola pulani egenda okununula ettaka lyo ne mbagamba mmwe muyina okunteeka mu ssente yuka chikumi ekitudde kyabugagga kirya kyokka bakayanira malamu n'omugenzi gwe yaleka agabira oluguudo buli kaseera ate nga malamu baleeta olukoba ne bapima road reserve nga zikomawo litula kitabwe yalimu era we bajja malamu nze sikitundanga malamu tebampa ssente ku bintu byengezako okutangaza okubuuza taata waffe taata olina abaana wano naye omwana bw'ali ewa neiba ewuwo tomuwa mmere kyakubiri taata ogamba nti taata yasikira ekyabagoonya yasika busisi wabula ono yali kitaawe kitaawe era aba avunaanyizibwa okumuwa kuki ku mugabo ng'omwana we so si ki kumubalira ki kumubalira ki biri bye yasikira ekyokubiri ffe twali baana bato kyetwawulirako ettaka lye boogerako taata lyayogerako ettaka lyatundibwa kitaawe yennyini kuba yasika akyali mwana muki muto ettaka ne litundibwa kiwulira kaakati taata bw'agamba nti jjajja teyawa taata olw'ebikolobero byeyaleka amukoze mbadde nsaba tangaze ku bikolobero byali biki kuba naffe tuwulira nti naawe yagezaako mu kiraamo okkuma obusika nga naawe olabika nti wali olina ebikolobero byokoze eki byokoze era nga naffe ebyo ebikolobero ebimu twabikola ki abimanyaako kyekirala bwe mwogedde ku kintu kyata kyayogera nti ye yakatunda abantu wamuwa wamuwewa kitaawe wagambyewa bwe yaleka amuwadde twali wano mu lukiiko lumu lwe nali mukko taata ne mugamba abantu bwe mwatuwadde bwe mwadde muganda wammwe wantu wafunda nnyo naye ate ggwe woza ofuna wangi era ng'otundawo ne mubalira wali awali mukyala Nattabi musenze naŋŋamba awo kitange yampawo mu buki mu bulamu ulindamu ojja kutangaaza yampawo mu bulamu ne mubalira wali we yaguza mwami Lukwata wansi naŋŋamba awo nawo kitawe yakola ki yamuwaawo mu bulamu ne mubalira wansi mu ndogge we yaguza mwami Katongole yali edimansa wawo waggulu ebimu teyasobola kukola ki kubinnyonnyola naye nze kyesikirizigana nakyo kwe kudaana otubalire nti olw'okuba taata yasikira ekyabagoonya yali mwana w'ono era nga kitakasa okuba nti ino yali ayina okuba ku mugabo gwe ogw'ettaka yonaobukintu kyona kyona ekyokugamba kyeyali ayina kyako n'ekirala kyensembayo nakyo ekyandisisinze ennyo okutulambululira jjajja yafa ndowooza ng'alesewo ekiraamo ekiraamo ekyo bw'aba nga yakirekawo nkakasa kyandituyambye nnyo okukisomamu kyalituwadde bino byona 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 byetulimu bye tukaayana ne tufuna ekifaananyi ekituufu naawa gye tulaga kyannaku nnyo ekyo kimazeeko wanyi kubanga ettaka ne ku ssaawa ya leero owomutuba aliyina obuli awo mataata wange owulira kyannaku nnyo okugamba omugenzi nti yatunda ettaka lya kitaawe tutya bano bonna bakulu bala tebalina kyebatamanyi ne ku ssaawa ya leero ettaka lyeri n'ebiwandiika ebirala ebisembyeyo kitaabe bye yawa ebirala birina ki sirina kye simanyi ku kintu buli kyenjogera nkiinako id ebiwandiika ebirala bye yasembayo okuwa nga mulwadde yabiwa sheri amugendere ekyabagoni akole ku ttaka okibuuze se buli mujuliziwa tetulina sigenda mukubira si ebiwandiika bii era tatunda nga ttaka muze bwaŋŋamba wali nze nyina obujulizi
bano bonna babimanyi kalijja yanguza ekibanja mu ssente nagula ekibanja ky'omusenze mu ssente zange ne nzijja wa muzeeyi ne bannyanjo ne mpa n'obusuubu ne mpa ekkanzu ne ntunda ekibanja kyange so sittaka ekyo nekigula ng'ensi yonna eraba bano bonna babimanyi bantu bataka baako eri jyaŋŋamba era ekibanja kiri muki mu ttaka lyange eyika ezaabi kati njagala ŋŋambe nti aa wa wano webakubanja wano oli aleeta endagaano bano bonna bakiyamani bali kyembadewulirako neza kyembadde njagala kumuwa ku layini yaffe ki sikonke mwagabanya yiika 10 ne 11 maama omugaba gwe wagufuna 11 manyi we ziri okaye nti nafunayo 11 manyi we ziri naye nkyabanjako endala zeziriwa bano balinako omugabo gwezewapimako wabalaga nti wano webayitira balibota mu layini awo ng'ayitamu nze ndowooza nti ekyo kyawedde kubanga ngenda kuwa kamapo kali oda tatawa nze siri musabe era sikubaki nze nkuwa kamapo nkayina katandika okulaga kino kino aha yamuwanga naye nga tapima kuba ettaka lyalirye teyagambanga nti nkuwaddeyoka abiri ye yasinziiranga nagaaw wano nkuwaddewo ekyo ne nkikutegeeza kaakati eri ewaffe ewakitange gyebagamba muyiika asatu jjajja yatundako ebibanja ebyo ebibanja ebyo naguza abasenze nze njogera wabadde oyogera nayogedde jjajja yatundako ebibanja ebyo bibiri sekuju 11 kwinako be 10 ezo wamanye kuwazirambulako kati ntembadde nze nteesa tunatera okunzika nga ekintu kino wano bo baliwo abagamba kati guyika 10 ezo bakuwa osigala obubanja obwo osigala tobanja bwofuna yiika ekizibu kikino kiramani wange ebibanja bagezangako nnyo okuleka ebibanja ne babalaki bwe babanga kugambye erizaavu ezitogiraba erizaavu ettaka likyali anti rizaavu yayiika 12nkyagala tumanyi twagalaga tukanye bulungi ku nsonga weford tugenda okukola ensonga eno mbadde mpisa musomera abantu bano nga bwe gyebakola ki gyebafuna manyi funekifaananyi obadde ogamba kati omukugonza kyembadde ndowooza tujja kulwawo nti omuntu afuna yiika bweziti ekyo olunaku lutuuke omuntu oyo ajje gwe mugamba bali awule bagende nti gweofunye wano kaakati ono maama yiika abiri ziri luddawa zebakuwa yatambulira maama we nakubira mulongo esimu emirundi nga kkumi wuuno simwalidaoyo nemugamba nembagamba mwalize nemulaba ettaka buli muntu nagenda ng'alaba ettaka netumala bino ebintu nebigome mutiwalifuna osegedde somanyi atufunemu ekifaananyi ekyo akiika so gye tumala atakiikaga tegajja kumala kubanga tomanyi kutambula atambula gye tutambula
tetugenda kugenda kukulonya mpenda kumpenda paka afuna kifananyi Nasigala eri eno waguru wano ndi mu bena
Sawa zino tujja kukola ki kisusakaawo ensonga endadde mu ddiiro ensonga y'ennyumba yazimba ku miyoni 72 bagamba yakijja nanga bukijja sente ezazimba ennyumba zino yika zira na 8 zazimba ennyumba ezo ana 8 zava ku migabo gyammwe abantu badufunye yika 15 maya zasalibwako ebulako ezimba ennyumba eno ey'ekijja yamufune bulungi. Send them a new bino. Sizam to Mora Zachman's work. Munga go for me. Ziggo and the funny. Never was the wow. Was going to wait to watch any skunky. Very Mogati into an audio macag. Together, you will wound. So, and song and that you want to me. The charm one
okwera muki mu nyumba eno mukana yo ajira ajikuma ajiberemu obage ndi makagi aberengo yachi munafuna mukumi omulala ekijaba kyammwe ngaba famiye mujja kusala ku nsonga eyo nenga iya ngamba etaina bazova muki yamukubira simu mugaba we byogerwa waiso kuchotala mu nyumba simu na mchotala wa farana nje mchotala babi yogira zina simu manyi situala ne soka mpira mwamu mwabi yogira eh yali nje ngwa report ngwa report yo mchotala so yokuka ebyokugamba wano ebyokugamba omchotala babi watava oba sigala mu yajigulawo echa kusalawo cha mwe alonga akai cha ata sigala oli agambye mukuru muuliza ayogera agambye ensonga ezo mumujo zisalawo bange ensonga eyo si ya kupapira mugobe mukatwa ntuddewa musigale nga njerere oba mufuru mukumi omulala enso ennyumba eno isigadde yiye asigadde akumangu nzeni nayogera naye nemugame nangame nyumba kamuga sisobola kugiremeramu nibangama njivemu njakola ki bibera ebigambo byera neye asobola okundida ku nsonga eyo so enkyala ensonga mpozi eringa esembayo ly'ettaka ly'abaana abo babaza abaana babiri nyene kubako yabasikira mwambu ya muzaala mwambu abadde ayina endowooza egamba nti ngejyoli yajabasikira ate nga ye mwana we so wonna wa mwana we omusikasikiranjatwere kiriya ensonga eno kubanga lyerumu oyo byenjogera inamuwa akolaki atangaze nze mwaki mumapuliyambu ajja kutangaza ku nsonga ekyo njagala ajja kukitangaza ku nsonga eyo naye nga byebibadde ensonga enkulu tulakola olunaku olutulakuza omusabeya ayongera kukolaki ninga tufunye ekifaananyi ekiriwo kini ensanvu yo ekyasigaddewo ki pending tunagala nti esigaddewo ya gundi ajja kujira kuliweki mukiteesezo ekiteesigaza yiikameka yiikasigala zonna nsanvu zakijja wa musareko namine bayina ketakali wali tobamuleke nyumba ine kati weje chalu mwezi weziri azikola atya yatiaye no kumutemya mutemi majaga ga yatiaye buti yanga waga kumutemere no natya enjo mukozi we member munjwe abana bazero pitali tubere banu banjuruko baba na abami abaki jande se saga yakukuta yachi sebaba sebo mukama wanga ndo waso Neri wa munangi nolwalero mulangu ajana ne bakaseka neseka era jana ne bakamu omulalu ngo mukisa oyangwe kwebyo benjogeddeko twema mukisa bizo ngabisa babina we sala tugende cinyogeddeko soko obiera bidde tulambudde mama labi kifoche ndabona musabeya bakonfaminge ekyokubiri yike nsambu bajja kuzoki kuzokuwa mu bazogerere ekyokuna ennyumba eno girimu muki obukyamu girimu ngo mukumi wakuwe musala nti obaga ndi fuluma fuluma oboga ndi fuluma ogena obere wala fune walala ekisembi eyo ekyano nti muwala we yamu yasikira nyabwe nti ogaita kati kati ya muwala automatically so ndero olandaga nokwe kitimu bufunze kumuzika mukama wange sebunenga kuyanza nnyo omulungu wakola koze nsini enganze kamoga nsini tulina tukola ki lutandikira musegede bulungi yes, Mr. Mwambu sebu obadde omukisa obyoko nekyotangaza tumuzike sebu meeting eno oyo tobadde yita na wiki bbiri nga mutwalidde olugoye nga mutwalidde nabiki nze bwengaba ettaka sigamba nalongo tigabira kato yika wezi gundi gabira wezi wabula nawe bona olisala tojja mugamba nti gabira Francis yika bwezi ye yabagire yamanya era nzibanga nti zine yika kumi n'emu za Nalongo oba kati amuwadde mmeka zesitunula kubanga ekyapa tekijja kufulumira mu kinobe kifulumira mu Matida birako twansonga eri eki nkuwabula bwenti nti omwana kinobe waliwo omwana omulala mwannyinaffe gwazaala Bali babiri. Bwe kifulumira mu kinobe omanya ti oligenzi. Kakati kye nkugamba kiki ne. Ekyo kirinde ansa. Nga tukomyewo. Kwa sobo yinzi. Na mirembe uwe wali. Ne bangamba zimbe njweni. Oda tatawa. Nentandiko kuzimbe njweni. Nenjiwa matiri.
nekola ntia bano bano abafuti bino bino bazimanyi bano bafunanga dachi keji ne batuka kwa ne bino bino nabyo ola bikole bwa kuno kona muwambu oya tata wa njoya muso era muwambu yawa wabibolokuba muri mugula kugamba bwe ndi wano ndiwo nga sikonga basumikira mu muryango gwe nga tuzimbye obuwangu okujja wali samenya nsobi olw'ensonga singa tewafaanana bwe wati okibula taata wa ate era singa teweeyongerako ebyo byonna byolaba ebigenda kuba mataalo babiki nzenjalotangazemu olimu nga mukuumi waawo oba nti waawo makaago wano ne bwefa kati omulaladda obuli atata wange bawa abijja ne bwefa kati omulala ajja abeerawo mutabaniwo oba muwalawo yatwala yenna abeera mutabani wateibibuuza byabi byabo bebabintuma kakati ebyo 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 bebaluma bano ebyo ebyo abamu badde batenda okujja wano baga nti webagobawo ani kazi zokubulira ani apaye tata wange ndaga kwenda kuba tabera wano gobunzika kusonge ya wano obo okumi obo arugabi runga sikonke osana obaula nakula ki naddo zokubazo kubantu obachariji obwa kumawo nenje bali nyaba tangalemu mstori wonga gwenti muwanvu ndi kwa ndi ndinagulawo ne aha point ya je chukwe ndiwanza mazimba wange ani agamba ani omurundi kutya mukutesetanya konna timusaze wo chichi muyike nsamu zikirizi bokubera nga nsamu oba isigara bweziti ere nyumbe mukugizimba mwali mwagiteseza nti singe nebe wedde tuyina omuntu agendo jiberamu atali muwanvu yali ani twali tugenda kutulanga olujja tuyita tulonde tuyite ne faza enyumba eguliwe ne muda mumirere nino sebo kangubulire mukama beri nao era zo mwana ne bweba siriwo era tebaŋŋaana kujjawo wano owulira taata wangeyakyo abali beera abakulira ettakaeryoanaatanolekawo ekitegeeza nti wano wakavalingibwa ettaka liri ku kijja ekibulya taata negamba ku nyumba yaffe yali wali eyabawala ngeneya taata neyamabaati abo tubadde twagala nago tugagabane n'emiti egyali abo taata sikulimba ekyo kikulu azimbibwa ku nyumba yabanga muduka nkugambye bwenabadde nkulaga wadi amabati ofune kambi kamakadde era nkikoze nkugambye nakulaze aga matafaali mukumaliriza enju mwagasanga omwe wano nga tutudde muluki byuma amatafaali gali gona mwagasangawo galiwo ngaomuddukugali tewali matafaali aga matafaali nga yiye luvanyuma kuzimba kuzimba wano n'olwekyo ebyo tebinkwatako kakati no kankubulire taata wankankumalira ki liriko kabwene okuva kuno paka ku ssomero liriko kabwere mpaka okukeeri nyina emiyembe lukaaga gyensimbye ku ttaka kuno ne bedi ndala zikyaliwa ezo ze ngendo zirya liri ku ttaka lyabi kulwaba
Ekyange kiri bwe kiti nti ensonga ezatuleese n'okuvaano tugende tulambula ebituziraba ensonga za ttaka tulabye nti muzeeyi we yakuba weewo wagenda kwebuga naye kye mbadde nsaba ekisookera ddala we yakuba n'atusimbira amayinja awatulagiddwa tewavaayo muntu ate mulala kuwaawo ki kiwuli nti ffe ng'abaana ba ssekkudu batuwadde ffe tuvaayo ne tugamba nti awantuwaliwakiwulirenti singa mmalamu yali agenda kusimwa twalina okutegeezebwako tutegeera nti ewaffe webatuwadde tetufuna muntu ate mulala kukola ki waawo mate ekyokubiri nze ekyange kye mbadde njogera ku kino togedde ku kintu kyenju ekintu kyenju bwe tuba tutudde ne tugamba oba muzeeyi agibeeremu ne tuwandika ne tugamba nti agibeeremu ku lwaffe na famire ffe tetukinaako mutawaana ne tugamba nti oba ebijja bisigaze oba yiika asatu oba ana oba ataano tukimanye kuba buli kintu tukijuliza ate ng'okuddamu okutuula kintu kiki si kyangu tumanye nti yiika oba nsanvu muzeeyi muwanvu yasigadde wano yakuuma enju ekyo tukimanye kiyingire mu biwandiikomumateeka anti kati tumanye nti oba akakiiko kavuddeyo akatwala wano tuleseewo gundi tumanye ne yiika ezisigaddewo ne bwe tunaajuliza obujuliza obujuliza tetujja kuvaawo kubanga n'olukiiko olunaddako tujja kujuliza bwe tunaaba tugize tunaateesa ku zeebijja tuveewo tumanye yiika ziri nsanvu abazisigaddemu be bano olukiiko lundi n'olugenda okuzifuga nteesa gwe tulese mu nju ye gundi ekyo tukimanye tuleke kukijuliza musembe mu budde buno singa tugamba titutunde tuteese ku kyayiika naki tuba tetukoze nga tumaze kukkirizaganya nakyeki kyampenda kubanga nakyo zikyalimu abakola ki abemulugu ekiwandiiko ekikakasa kati ndowooza buno buli lusigazayo tebutukola ki tebutumala okugyako tulonda olunaku nga lwakumaliriza byonna obadyemmere lwaki munkweka temumanya nti sinna deeti zogambye okuwa omwezi ogambye zogenda okuwa kati olukiiko lutemunasonyiwa okwogera bwe nti obutuufu saalutegeddenga saategedde lukiiko luno ngeri gye lwazzeemu wabula okusanga wano nga nsanzeewo abaki aba akati se bonoonsonyiwa kubanga era bino byonna omuntu ambuuza nentegeera wazze nga kooti ekusindise nti genda otabulula enkaayana eziri mu lujabasikonke wazze ng'ozzenga Kamoga private master atabulula enkaayana za sibitegedde bulungi awo mbadde nsaba mukama wange akantu awo nkimanyi nti omulimu gwogwokola naye ngamba okujja wano kubanga tebatuwandiikidde nti batutegeezezza waliwo nti batutegeezezza nti ajja wano manye ensonga kwajjira twategeddenze gwe badde ogenda mbadde soke nze bambadde ekibaluwa wano kikiro kitwala omunaku ogombola ekiwandi ate samanya nti oba yakwatagana n'omukulu Kamoga era nakimuwadde nga naye takitegeera oli atatawa kakati najja wano Kamoga yenda mirembe yerotwabika mu kooti kati bwe yazze yaŋŋambye saalo tumale ensonga owulira ekigambo kye yaŋŋambye saalo ngo tumale ensonga zino ziva mu ttiimu enkaayana zigweyo owulira ne mugamba bw'obanga okikoze bwe mba kambe nga sirina looya kijja kugirayo kasitakkosituk era yensonga lwaki mukulu Kamoga tazze nga agamba nti atwala wabula kyetusalawo kyakkiteekamu bulungi badde bagamba nti ensonga tuzimale kati n'ogaana badde tusaba otuwe obudde tweteeketeeke bulungi ffenna tube wano
Niranga bogambi obwamu obujja kugwawo nga ffenna we tuli. Naye obwama tebujja kugwawo abali wano. Tugenda kumera tono. Bujja kwe mwezi nga musanvu. Sande. Musanvu. Kakati sande okujja, ojja wano. Njagala tukitegeere. Mu kujja ku sande oyogedde ensonga bbiri. Waliwo okugonjola ensonga eziri wano, waliwo okuwaza ettaka. Naye mbadde nsuubira ki amaanyi? Anabaji simba jakawula edili okawa ebikeli. Wado gawa chimu cha na mirembe. Mbo ina uli muntu umu. Nti muga amba nti ye. Ati umu si u did buy webare. Yee. Yee njogera ye. Mbeo za benjogera biyangi. Nenda mpulide ya agama. Benjogera biyangi. Mpulide njogera kwenti. Mpulide ya agama. Atenga ye. Abadde ategeza kilala. Okitegeera kye kintu kye tusaba obanga omulungamya Ekirala nti abantu twagala tumanye nti ebintu bino byonna bye tuliko byakolebwa kitaffe. Kitaffe bwabanga yatuzaala bwabanga yatuzaala mwatulwanyaga ndeka njogere amawulire kyamanyi sebo bwetubanga tukola ebintu bino tubikole mu bwesimbu olw'ensonga njagala tubeere bakakamu nga tusalawo ettaka ly'ebijja kubanga sirowooza nti ku ttaka ly'ebijja ng'omusavu ya bwe yalikuba ojja kugenda ng'olikutulamu obuliri osale yiika emu ogiteekemu ebijja ebijja biri kankubuulire mukama wange biriko enjwezi satu ono wa wano yatwala obuyinza kutwala ettaka nali ngenda kusala yiika eri esigale yokka olw'amaloboozi abeeri ne bagamba tujja kusigala nga tukuwawaabira olw'ensonga ffe mu ttaka lino tetugabanye ate neyatabaala okuleeta ettaka naye mu musuula eri yekka mukole ebijja byonna omulundi ogwo naye bwe mugamba nti mugenda kumusalira akayiika kamu era tujja kukutwala mu kkooti bwekyali mujulizi wange wuli era baali bamaze okusituka nze njogera taata wange oli wetise enju ziri ezi ebijja ebirimu owuli ataata kyamani amasebo kyamani ebigambo byokunyonyala genda ngu bitunuulira kubanga guli musajja mukulu n'olwekyo sebo ebintu ebyo tugende nga tubitunuulira n'obuki n'obwegendereza nti bwe biba nga bijja biba bijja ate bwe biba nga omuntu afunye amanye nti nawana ayinawo muki omutemwa okiraba kuba kati batunuulidde eri ng'ate ekiri wano bakikize bakyerabye nze mpunzika ngamba bwe nti sebo kyamani nti ono omukulu akatono kakayanira wano namugamba natuma mukama wange mukulu munne ne mugamba bwaba wano tayagalawo atugambe ffe nga famiri tumuwewo ki sente owuli ataata wange ekyo nkimusaba ne kakati nga tutudde nti ffe mu kifo ky'okututunda wano ku lusebenje ffe tukuwaamu ki sente era ebintu biba biyingidde era bwe banaasigala nga wawo era wajja kusigala nga wawo naye nga tewajja kutundibwa nga bw'obadde oyagala lwaki ewange oyagala mugule
Chengugamba, lino taka lya bijja. We wange. Terijja kutundibwa. We wange. We wange. Chechoka. Oyongera okwogera ekirala. Ofuna bulungi sirina kintu kyenkolamu mu bulyamu singa nali mbiina singa sandikoze ofuna bulungi nakola ebintu ng'obukulu bwange bwe bulina okubeera okirabu kati bwe mba nkola ebintu nga bulina okubeera siraba sirina ngeri ki yonna gye nyinza kugamba nti ate gundi mulitemunkole ki buli kintu kyonna bakyetise kunzi okiraba taata wo kati buli kintu kyonna kirina mikono gyaffe abantu abo basatu Bobo bana asale ochi bali nokola. Okola. Okay. Odi atatawo commenting. District yegam. Bagende baji wawabi. Baba sasulire. So sinze te bawabi lanze. Che chabale so rukoba. Okupi maji etaka. Okay. Bisip. Bina kudda mu chikanga ne chika chitudde. Odi atata. Bine zine songa zisalwa kumpi katiti. So kati echenjo sobro jiva musinga buba bagadde. Ah? Echenjo. Ati waliwe nsonga. Nti wano bwe wano kuvao. Hm? Ekitegeeza nti obato manyi kyokola. Obato manyi kyogere. Kubanga obukulu olowooza abantu bonna bali tudde. Singa siri. Natutangaza oba natutabaganya. Sina tabu nacho. Kubanga era ne n'omulamuzi yali akyaga. So mwe mugwa mukulu Kamoga gwe banzizza nnyo. Si era nebazizza. Budola wani mpunzise mugambe tuyanziza. Sina tabu na Kamoga. Era sina tuyombo na Kamoga. Kubanga talina otakola nga ki. Nikasita namusaba ninze ngenda kusabye nge taka ne banzikiriza. Era ne ndikuba. Kati kyekyo kiwe. Nnyo. Nikakomi. Ndikiriza. Yogera mpala jajja. Yika kumi. Nenzikirizia. Kukuka kujijia. Nesabu teri uwe. Deze vikia. Aha. Yika kumi siti. Manja cha yika nesabu siti kirizia. Tikirizia yika kumi. Eze vikia. Songaji. Songa kubanga banda tusha aliwa banja. Tetakaji. Eze vikia rinji nyo. Lakini tu watu takali ya fikiri kusinga lolo ni na ugonjwa la umagazi. Ina zetu kwa chakana ni. Wakati mama. Ebi bonoja. Ili de Kampala kavua. Awukuru bani na mo jamu. Ndio mukwa nzadi misteri mukuru. Nebana ngababi. Takali. Ina zetu mukuru wapo. Era nze simatidde ekyokumpa eri abasenze kubanga ettaka lino nalirwanirira okumala ebbanga ddene nnyo okusinziira ku ngeri gye nalirinula nga bagenda ogitwala njagala bampa awantu awatali basenze ate eryange baleme kuligwa kika ekika kyekigaze eka kumi zokka ez'ebijja n'ewange baleme kukaayanirawo Ekyamalamu ekyo temuli kubanga taata bwaffe yali nannyini ttaka abaana bano tubakkiriza babeerewo ng'abaana taata wabwe okusinziira ku bye baakola naye olw'okubanga ettaka bino bya ku nsi malamu bamuleke bakola oluguudo obwereere kubanga ku nsi tetulina kye tugenda kukungula naye ekkubo tulyetaaga Ekya acres ensanvu ensanvu sisikiriza njaba eka kumi zimala kikomenting bulungi eka kumi zimala ensanvu nyingi nnyo lwaki lwaki wanji lwaki lwaki kubanga singa tuleka ne zibeera nsanvu tuba tuziwadde musika ajja kubanga azitunda yesikiriza yekikulu eka ensanvu okuzulekera ekijja eka kumi zenzikiriza zijja kumala okubeera ku kijja yoli abadde akamaze beekazi nakamuwamu
ori muganda ne yagambye eka kwa namba muwanvu ne muwanvu ya yagala ensambu kuba yali kubijja yagala yiddize wonna ekitali kituufu tandika mukulu kamu mungi nnyo era mukama njagala muwa omukisa kubanga asobodde okutulungamya buli muntu n'agenda nga musanyufu era ne bwe nnyimiridde wano omwoyo gwange musanyufu kubanga agenda okufuna ekyo kyenjagala kyennyini kyennyini. Okay. So mkulu Kamoga mwebaza kulungi. Kamoga mwebaziza nnyo mukama akwongera omukisa ofune ebingi olabe ne ku baana b'abaana bo n'obuwangaazi.